Supreme Mufti okwogera bwati abadde ku mukolo gwa dduwa ya Baduka Kungulu ey'omulundi gwa 25 bukyava mu bulamu bw'ensi eno. Baduka Kungulu bingi ebimujjukirwako era nga y'omu ku abo abakolera ennyo Obusiraamu mu Uganda okubusimira omusingi gw'oyimiriddeko ono okutuusa olwaleero. Musera. Ennyumba eno nnyumba nkulu nnyo mu Busiraamu. Ffenna tuyina empya z'abakadde baffe. Naye bulijjo olowoozanga nnyo era n'ofumiitiriza nnyo lwaki Katonda yasiima Obusiraamu bwa Uganda butuukire mu nnyumba eno ne butatuukira mu nju ya jjajjaawo ya kitaawo. Wali okirowoozezza? Mufti agamba Abasiraamu balina okutwala ekyokulabirako ekirungi ng'ono kyaleka alaze abantu. Mu ngeri y'emu Seeka Rahman Watinyankali akubiriza Abasiraamu obutabe na nkwe era bakolagane wamu nga abantu ab'endeemu. Naye omwami oyo yakulembera ng'akulemberera ku Qur'an, n'akulembera ng'akulembera ku hadithi za Mukama waffe Nabi Muhammad, n'agezaako okukola ng'Omusiraamu bwe yandikoze ng'ali mu bukulembeze. N'alowooza nti obaoliawo kyakoze kimala era Allah amusiimye. Bwakya ku makya ng'awulira obulamu bugenda. Ye omulangira Dr. Kasim Nakibinge yeebazizza abo bonna ababegasseeko okulomba dduwa ya kitaawe omulangira Baduka Kungulu eyava mu mulamu gw'ensi eno emyaka 25 egiyise. Gy'okoleramu ennungamu n'oteerabira bakadde baffe ne tubajjukira ate n'otufunyisa omukisa okubeera nga tubasabira. Ekyo kigambo kikulu nnyo. Tusaba Katonda bonna abasaasire ate naffe atusaasire ate naffe atteerewo abali tusabira insha Allahu ta'ala. Tusome eddiini tufaanane bakadde baffe abo mu kwagala Obusiraamu bwabwe. Bigambo bingi ebyogeddwa gw'okwambala enkuufu. Omulangira Kasim Nakibinge yajja Obusiraamu mu Uganda era mutabani wa Baduka Kungulu eyadda mu bigere bya Nuufu Mbogo nga ennyumba eno ejjukirwa nnyo mu byafaayo by'Obusiraamu mu Uganda n'okukola ekisoboka okulaba ng'Obusiraamu mu Uganda wonna buyimirirawo ntende. Edduwa ya Baduka Kungulu ebaawo buli mwaka nga 24 omwezi ogwokuna.